omwe omuntu enna ayina omutuba mwava ayina olunyiriri ayina esiga ekyo kyekika nva mutuba gwa gundi munyuniri wa gundi kusiga lya gundi egundi atudde gundi jajanga ligu kyekyo naye ne bagamba oisobola okugamba bavuka kumi bakyogere nga tebamanyi kigambo ekyo mu byonna nja kubirawo ekitiibwa katikiro wa Buganda okuddamu okubajjaja bafabo obateekamu amaanyi okuddamu okukuŋŋaanya ebika ebika byatuulanga n'owulira nti abenga babeera gundi abenkima bagenda gundi abenga ebali gundi abemmamba batuula egundi something like that kati ebika kyaliyo twasigaza bika okubeera ku mipiira kaanina ku mipiira ne babeera mu mipiira ne beevumambwe nga beesambye negundi enga erwanye negundi gundi egisinza tute kikopawo wetukoma kati so nga ate twalina amasiga gaffe twalina obuvo bwaffe twalina obuvo n'obuddo bwaffe tebikyaliwo ekyo nakyo kyongedde okwonoona abavubuka naddala aba Buganda n'okubaleetamu obunafu abamu beewasizza bazadde abaana bakola mire abalabisizza mu miziro gye gimu ffe twakola no mu Buganda nga tetuwasa muziro gwe gumu nga tokkirizibwako okwewasana wange ye ekintu bwe kibaawo funamu ekyokukiyigamu okusinga okukisekeramu oba okusinga okuwagawaga oba okulimbira oba okunonyamu likes mubeemu ekyokuyiga nammwe ba youtube mukoze kyamaanyi okuwabya abantu mubawaŋŋamya ne mubawalaganyi mangi nnyo ne mujja ne mwogera waliwo n'agasajja abiri agavubuka agasajja sigaava na mu buvubuka omu ekiwata kimutambule kimuli mu kabi n'omulala atambula ajagira temuliyogera kigambo kigattako wabula mwagala kale w'okuba kuba mukole kuvuma mumumanyi strategies zammwe atavume tebijja kutunda tebijja kutrendinga letite leka tuvume baso tusobole okutrendinga leka tuwage wagono avume ono mukulyatinzawo n'abantu mulina abantu abatunulanga binna matimbo muleeta agalalu nogagamba vume ono nze nsobole okukola views vume ono mwenna kati musitema ku bupeji novaayo newe wanambwa ekyobugagga mmotoka teri kiraga kya busiru nga kulowooza nti ekyobugagga mmotoka nti ekyobugagga olina amaka agatemagana mbu kyabugagga it's a pity ekyo kisibye si byabugagga ekyanyeewo kyoba osinza ku muntu atalina makaago nti gosulawo tebakonkona but ekyo si kyabugagga bw'oba nga okyalina mentality egamba nti emmotoka kyabugagga you were stupid you were silly old man kyanaku nti mukuze muli basiru ekyobusiru ekitamanya nti oli musiru kyekyobutakkiriza kintu kituufu oba kyekyokulaba ekituufu noma nti kino kisumuluzo nogwe n'ogamba nti ekyo si kisumuluzo kya mmotoka muntu agaa kino kisumuluzo nti ekyo si kisumuluzo ekyo kigula nyumba naye nga its a key its a pity kyanaku nnyo kati bwe mujja abaana mu lubaale abaana bemaawo nga mu mmandwa mubalaba bafuuse ebiyiringu ku nsi kuno bafuuse ebijjankunene bafuuse amawano abaana bwe mukuliza mu bibbo bya lubaale beevuunika ne ku bannaabwe bazadde mu bannaabwe olera bakasisita kakegundi n'akegundi nga labakasobola mukataka kakolamu sekisi n'akevuunikako abala balidde ebiseego okufiirwa kuba lwakubawo nga mu mandwa abazadde abaana mbatwali mu makyaki abala mugenda ne mufuna embuto ne munywa emumbwanga emumbwa ewonya endwadde kana n'emumbwa emu simanye etaala obusuko simanye ebiguuna namusuna simanyi wayirindi simanyi n'onywa emumbwa nga tomanyi nakitega kyonywedde nga emumbwa bagiyita simanyi kyokoola kyonziira simanyi kiwundu kya mutwe gwa sota simanyi batuuma emumbwa eza erinnya eritiisa ng'oyinza okugamba nti kigwankula ta simanyi kijolooto n'ozaala omwana nga wanywa ekimumbwa munywa emumbwa zaaki genda ku kyekyo funa ole wota nze ngenda wale wanabisamino kakande nenfuna ole wota nenfuna oil nze sigenda nga nkona mu ddwaliro mbu simanyi bankuba empiso mbu simanyi bankebera mbu simanyi bansonseka engalo simanyi nabimanya ntuuka ku nnaku lwange luzaala nga ngenda ku delivery nga mwana nze naye byebagenda okujjako nga ngenza kebera mwana nti mwana ki mwana ki just kyekintu ala muddwaliro kyokka naye mbu simanyi menya simanyi wogola amagumba simanyi ndi ategaziwa simanyi nyuma ebyo byebiki abazadde mulekere awo okuwonga abaana mu lubaale abalamu kuma ebyoto omwana n'omuteeka ku byoto bya lubaale n'akuma amatama ne gazimba gatala kati n'omwambaza embugo abali ku nnono mwawule nono n'emmandwa abalamu samye lubaale atali wammwe mulina emmandwa siza mwensikire zibasudde eddalu omanye ekyokugwa eddalu ekyobutamanya teri kizibu kya butamanya nti oli mulalu nga bagamba nti oli mulalu owakana bati nga iwa omulalu emmandwa zibasudde eddalu mwasamya lubaale atali wammwe oba mwasamya lubaale mukalamojjo oba mwabijja luddawa oba mwasamya lubaale juba oba weggulu oba lubaale wekakuuto lubaale oba mwamujja luddawa emmandwa zekyanze kati mutwale abaana ekkananirandi olunaku lwa nkya abaana basabirwe abazadde abasinga ate abala mugenda okusaba ne mulekera ebibatutte okusaba ne mugendako olimira katonda beyawanika yesu mpa okwatotya ofulufiga oyo talina namakulu nomuwa kino ayi yesu olaba oli alina kino abalamukomandi nga mulagira yesu nkitwala jazanagezaa ng'olinga alwanagana naye
Oyo siye katonda. Katonda muno nyaweba. Abala mwasi mati nga nyo nyo nyo. Abala nga muno nyaweba lala kugaya balala. Kulaba gundi ya chusi zaka viri. Gundi ya koza njare mpia. Ateba wa gundi. Na chuchikutute mchaji. Katonda anakuwa nukuladi. Which is toina target. Be with your target. Ogende de mchaji ogenze kolachi. Ogenze mu independence night. Ogenze kolachi. Ono nyechi. Focus. Focusinga, chichichi ononye. The many people zinga mugenda mu church. Nenga mugenza kolima. Mugenda kwe mulugunya. Eva toli sima katonda fe. Nje tugenda kwebaza. Nze ngenda wana bisamelo kakande ngenda kwebaza. Ngenda musumbalozi asibujingo ngenda kwebaza. Because katonda anjije wala. Nze kunsiku no sina ko chintu cha bwedere. Kagubera rwayo no ngonda banyamba de kati ndoza munye muyomba. Ayamba de babale. Yes, nyamba la labels. Nyambala babale zani because naziku nchikolele de oja kwa lebi kubolo wote na ugendoro ndewa lebi ya kasamfo jobi yambalo gambe mufana fufiga nyambala babale nyambala lebo nti nabiko lebi mwana salo ndabironde hamata mmanyetuma basa biliza bala basa ba. Na ugo inagwa sala na kuwa no kusawa tukuteka mwa bude tukuteka mwa na magazi. Sisele don kusabene nchi ankomeo neruli neruli kubile simu. Nkusabene school fees wa mitu wa debi inempata yomu nde yurike. Mbate muna njaga laka sanya njaga laka lega. No. No kusawa tukuteka muo buonge. Lawa wata ina buongobu sabaya toja zifuna. Abantumanji bagi endo kusabene minimu newa simba. Nebako wala hizo muzitani. Applications. Mukola applications ni mziwayo. Oina jena ajiso mamu. Na atekeri kasasio. Nasome nda nasileri muka. Ndasbin. Nasome. Paka luasome na alabandu nga unu ya wandise. Na luizo ni inga na. Uteka mu sala, uteka mu kumanya na kufumi intiliza. Tendo baga manti, success and fair based on reason reality. Kata waka aja misi chigungu. Temuno zante utawutuwa kwa tanga wakwati. Tupusomi ya da kutuyambe chine ninyo. Success and fair based on reason and reality. Obu wanguzi nukule mnangwesi wangu mazibana na kufumi intiliza. Bulichi mteka mu kumanya na kufumi intiliza. Yes, onsabia lelo school fees. Nencho gena zinsaba. Nzikuwa de kubo ntami onsabiliza nyo. Nzikuwa de nencho gena kusaba indala. Oba wakoze. Chilinga mantala gena mbanka na wewe wada school fees. Tete umana agenda kuma kuba kati wewe uzo school fees umana akoze bibuzo yesa umo datude next time ayagala kudda mwira wewe still common sense is not a common first soko fumintirize reasoning soko fumintirize lowoza nyo singa ne wala million hizo no bili ne ntandika wo okutunda something zina akola magoba oba zinaleta tete school fees nezino nezi zayo nembera nga sikye wala school fees ebintu ngebyo. Obulamu bw'abantu amu muti okutandika. Buli kintu kyoyagala okutandika. Bwola abafulufiga abalina obuduuka. Obavumba muntu nda bigiji. Omanyisa neze mufuna. Soka nga tonaba kunvuma muntu nda bigiji. Bameka abalina mayirungi. Bameka abamugaayo bugaayo. Iyo wale obazeeko bigiji sende bekezi muliko. Omanyisa ebintu ebisinga okujjira kabi biriko sente. Saka tya bigiji manyisa neziriko. Kati nze nonvumye. Gwe tosaana kukitandika. Nze gwavuma nakitandika. Era nkifunyeemu. Era sevuma. Mumuga ne mulaba maduka gaine nsawo za sukari, nsawo za bunge nyinjo. Omanyi usende mekazi liku nsawo ya sukari. Egena kugwa munga liko mtu alogo ngo kitundu mwezi mulamba ngana unyedeko kilo 5. Msubula wachi. Muzira one vemo bunga ambo mpime bie bichebi. Mfumi ntiza ntegera manye kintu kitambulirawo. Chenso nakubera buli kasera Bible tukambere bakazi gazi ngo bwana bwe msobera creative. Bogenda wantu che government bala situation. Bogenda wantu bala wanu bichebi singawo bachaba singawo. Nti waliwo wachi waliwo bavubuka bangi baje kwegata subula condom omanyi sente zili ku box ya condom omanyi sente meke zili ku box ya condom kuba bega tabaja kubera obanji balanga embera otuka abantu no manyi nti mwamuni mwa abantu ameka timu abantu 14 mwimu amasomera ameka mwimu amasomera ya primary na secondary ba baby tebali munti ye teka wakasono ka ba baby tandika na bana musamba 3 ona besede zofuna gobera serious abana abantu banaze beba keba weji. Obwa bujiji kutoto nyo buntu kuno nyo. Bota nika na babana, chinaze koche baka. Teba genda kusuma bichi bagani. Bagani tibeta kama gezi nyombo bagenda kusuma. Teba kweta aga nyo nti. Nti, beta gabi nji. Tebeta gabi nji. Abantu, newaka wawela wenyini osobole kuwela wana abana babantu kusigaza. Abakaza muli bazadde, mubele waka. Nenga tosobola kugama nti wane waka. Aba zade wande kedaba na abana babwe. Nemba gabina kusigaza abana 10. Bulimwana mutuwaru mutuwaru. Zesika. Bulimana mkumi sato. Habana kumi zibela sente meka. Ngomwana zenere. Bwomusa mkumi tano manyantomano jemu wako kuji. Umeko nechikopo chamata.
era ja kusigaza nkumizo obe nkumizo satu mwebi omuwalezo obugoyi gwa jiddemu ola gulo nyina mutwale kati mbalira nkuminyanyanya kubana 10 ze sente mekoru nako ozigobizema wa mwezi ozikubisema mwaka oja kweka nganga obwavu nze njaka nambabulire ekyo kutegera kya buntu alete babukaka abantu abasinga mugende mulowoza nti nimwasoma but nga you stupid kubanga te wale mwana amageza ako gwasoma chinumanyo santanyo sanga munaka manza ni mugezi nzo ndaba nze ni mugezi bifurufiga bisiru oli mugezi nga namageza kasode kugagawaza oli mugezi wabagwa musisi omutoro muzilingu amagezi wagajaba oba amageza kasode kuyamba kujja mwa woli nze ndaba abantu banje baje kumitinga nasoma degree na degree wesinza atema nangenze na skola ya gundi na semina ku gundi na yeka kati nonya no mtu nulira no seka wasomeraji amagezi gako yamba ki fratu ina wadde ka diploma tuli ba CEO Tetuina ogena wadi jesa nga magamba nti ayo company ya full figure baji twala dai ataguni tayo atepe fulo yo baji twala ataguni la kifulo e baji twala yazi twala ogu icho no cha kufumi ntiriza so mu byonna mwe wale nyo okwe okwe na fuya okwe maramu amanyi okutio kutandika gwana wono ofuma government eno ne mwene eva ko kati president sebe ne wagende wachi twana atula egwanga liso disigala ligenda maso kubanga yakola strategies yakola misingi temwaga na mazima kugaulia na echo muchimanyi nti Museveni ne wagende wachi twa kati natula strategies zali na zima lokutwa egwanga ino maso okumala emyaka emyala no batano lwansonga ki yasoka na amanya president Museveni mukuja yasoka kweyagala singa mulowoza Museveni yajiwe yaja yayagala boya kazi nali abulina yakola atya navuge motoka ezebei na awasa nga mwendoza yamwe wanamuvuka walele wa musika ne chotoche moto kana kwana ebintu ebi omulala wabamu ne kastakola nze nne mukwano nga mutaka Kenya media ye kastay years de chimuka stafuna sente nne mulala wabamu ta jobless billionaire ba ino kwega taloje ino kufuna ku sente okujja bonga taina sente lo omulala ngali muna kunyo ne ka stafuna sente be papa ino kwega ta ero teka loji e ino kola Kenya media jobless billionaire ago mateka oba afunye mitwalo 10 ya jaloje na jibawo tafayo gwe yebaseko bagenda muwayo na ye ya ino kwevunika ku muntu no mata wati atataliwe waka echo eyo suwa wini ye zira kukwata ku omulamu mta Jose de blogger ye zira kuzikufuna we papa ne baba muoze mpole aino kukusanya lala jobless billionaire aino kuteteka kabwachi nga yafunye sente ya bwafuna sana manyigala agegata digamubula wachiri ye kaka na gamba nekake negate ku muntu kugama akaunta bita ye ye liyao abavubuka bamanya chika mchimu moto katoba moto katina nyinji mugwanga mu tulina ama moto kosanga moto kamujam ni maka kanisa kanyini nzoko baba yako osanga moto kamupaki noka ino zina moto kazani ngaza muntu wago karoza bameka bansinga no kunsinga banyi moto kameka mupaki uransonga tutuso ko bongo kulobereza awo tufokasinza awo nota mante moto kaino parking egena kula sente egena kunabanga enywa mafuta cha kufumi jiriza nyo kusoka no mante no sija kuna moto kanga sina we parkinga sigenda kunywa mafuta gano nga sina mulimu gwenkola daily income ega yuwa navuga nto gena kwe kuva no kuba cho kutegera cha buntu muntu anatega tamfira ko muzungu agama nti one word wise man is enough mwa demgeda kama mbungami mbu play omuzungu agamba a one word to a wise man is enough cha kufumi ntiriza nnyo ogwo kulowoza nti twaja kumala kugamba bantu mutwalo bantu kanana bantu kakumi osokotegera cho kutegera cha buntu fatula bila matechi ala mukope ku business zaba za deba mwe tata wo mulaba liverad working ina chintu chako lobatu nge chala ni weyigirize tonyi late kugenda weyigiza tegwa musinge nako ko walwe misone mpya mwe tandika nuko kola watu ne boti tandikira kusala bipapula mulage fashion iyo rugo iyo muzi kati engo ezisinga za mulowoza nti zingi ile gwanga tasi chaingira gwanga bona banga tata ochwa chimkata kwa mama wo uyi mama wako la hotel akira no mulaba wamenye byanja nabi siba nabi somu nabi tuka kama binyebwa chinyo basoka chikola cha cha muntu okutani ko chilo woza akecho nuka anytime so lokwa ta business ba hotel nene nyoma manga yaina kafunda hotel nza tell gwe no bane dream because over once no odiwa p6 p7 p5 baba ukatuka kuingira sekere muvaka ngabe kolya sen